Kigudewani. Abooluganda babiri babaddusiddwa mu ddwaliro e Lubaga nga biwala ttaka oluvannyuma lw'okusimattuka akabenje ku luguudo lwa Northern Bypass mu bitundu by'e Busega. Ani ko yagala kuyambeko nyabo. Nyabo yagala kuyambeko nga mochazi na mabokera. Ali mu kibuga obaka shule pita. Bano babadde ku boda boda ebadde wenyiko obuwewo. Era oluvannyuma lw'okola akabenje kano mugoba wa boda boda benyise mu nsuwa. Tuleera enyiso omukyala nga abakyala babadde ku boda boda nga bali abantu babiri abakyala babiri ate bonna ba famire emu. Tuleera ebadde eva eno ku Northern Bypass n'enyigira wano wennyininyini abantu owa booda agudde wansi mibiira gya tuleera era ye atadde kakukola tadondeka nnyuma tuse misiine. Abasimatuse ye Namugeye Rose ne Bena Nakagwa booda kwe babadde batambulira bwe yeekuludde paka wansi w'emipiira egya lukululana omugoba waayo babadde agezaako okuyisa lukululana eno olukakananga amagulu gaabwe gabetense. Baganda bange bafunye akisidenti babiri omu ye Namugeye Rose owookubiri ye Nakagwa Bena nga bagifunidde sayidi z'e Busega babadde ku booda then ne bagwa owa booda abadde agezaako okuyisa tweera ne bagwa mu tweera. Kitwalidde poliisi akaseera okutuuka okuyamba abantu bano ekiwaliriza abasuubuzi okuteeka abalumiziddwa ku pikapu okubaddusa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi. Oluvannyuma abasuubuzi basize emisanvu mu kkubo era ne baligala okumala akabanga olwa poliisi okulwawo okutuuka mu kifo kino. Abamu ku babaddewo nga bino bigenda mu maaso batubulidde embeera nga we badde okutuuka abantu bano okufuna akabenje. Kyensaba mbu aba booda bagezeeko okuyiga embuga nayina ayina obuyambi asobola okuyiga. N'olwekyo tukubiriza abantu ba booda booda mugezeeko okuvuga n'obuvunaanyizibwa muvuge n'okutegeera wadde nga tuli mu biseera bino ebya koronavayiraasi mubeere nga muteekamu okutegeera abantu bemuvuga balina abaana baabwe balina famire zaabwe. Matiya Ssekanjako yakusakidde eggulira lino okulwa ABS Television. N'olwekyo abalwadde babatutte enkondi e Lubaga mu ddwaliro era abantu bagezezaako okukola ekisoboka ne poliisi egezeeko okuteekamu obuvunaanyizibwa.